Natera kwetuli twatumbudde dda the buzz UG. Kwetuli wabulagana mawulire genkuletedde mawulire gasanyu okuva mu kampu ya Rema Namakula. Mawulire gasanyu okuva mu kampu ya Rema Namakula, Rema Namakula Azaade. Naye details ngenda kubanzireta omanye Rema Namakula nkubulire Rema Namakula Azaade mwana ki mulenzi oba mwana muwala. Wabula kyo ino kola gwatanda bakusubscribinga. Subscribing onyigene ukadeka notification echi nitu osobolo kubango manya updates zona mauli ya gagenda maso mugwanga Uganda nemu sio na okutua aliza wamu wano ku The Buzz UG. Wabula tugende maso nechi atulese ngabo bado chimanyi nti abantu banji badebe ebu uzanga baga manti Rema Namakula chichinga abuze tacha postinga tacha alabi kako mbantu ni baba postinze kumikutu je eja social media era ebifana nyi apostinga vya chitundu. Abantu abasinga ne batandika ku predict ne bagamba nti Rema Namakula yandiba aliri buto. Bobo ba dot following abulunji wano ku The Buzz UG nafe amaole twaga kuletanga tugamba nti Rema Namakula ono yandiba aliri buto. Nendoza yali ageza ko kuchikolanga Juliana Kanyomozi nti akubewo surprise azalenga abantu tebamulabye ko tebategedde nti aliri buto. Na ye era still ngabo chimanyi nti fe ku The Buzz UG twina timu ya manyi. Nafe twasobola kubanga tugenda maso nga tumanya chechi genda maso wakati wa Rema Namakula. Wada bantu abasinga bade tebakimanyi. Na ye kati sawa zino amawulire agali ku ground agatambula galaga nti Rema Namakula Azaade. Era Rema Namakula Azaade mwana wa bulenzi. Era ndabye abantu banji nga bamuyozayoza nga bagamba nti kulika baby Rema Namakula. Kongs nafe tumuyozayoza wano ku The Buzz UG. Kongs Rema Namakula. Na inga wabula amawulire gano fenge ku The Buzz UG tetunabaga kakasa bulungi kubanga nkubideko Evelyn Namulondo ngabwe mukimanyi nti Evelyn Namulondo Rema wabera na yaberawo mfafewe mkwano gwenyo ono mkwano gwenyo ne ku trip ye Dubai bobo yukira bulungi nti ne Evelyn yagenda ne Rema mkwano gwe wabula bwe tumukubide ku kasimu ngafwe aba The Buzz UG nga tugeza kukakasa oba chitufu Rema Namakula Azaade. Evelyn agamye nti tudemu tumukubireko oluvanyuma na ye abadde aseka ndoza tayagadde kutubulira chitufu chigenda maso na ye ndoza tugenda kudamu tumukontaktinge era tusobola kubanga tukoma out ba updates entufu mumanye nti chitufu Rema Namakula asobodde kubanga azala ngabo chimanyi nti abantu banji badde bagamba nti oli aliko mchala wa Hamza bo jukira bulungi baamu kubembaga era nokuzala yazala kati abantu bade bebuza chichi Hamza yakola loss embaga ne mukola embaga ya sente obuwanana nengo mukazi biganye byo kuzala soka kati ebigambo bibadde bingi nga abantu badimandinga omwana okuva ewa Rema Namakula nendoza asobudde kubanga chikola wadde tunaka kasabulungi. Nendoza bwechiba chiwedde bwechibanga chitufu nga Azaade era mugenda kudamu labe Rema Namakula nga postinga ku social media era social media ye egena kuba ebuzzinga bulisawa yonna nga postinga ebifananyi bye ebyo mwana we ne Hamza kakati awo embeera ejja kuba ekyusemu kati awo ndoza bagenda kudamu bagezeko okulumya Eddy Kenzo nga bwechimanyi nti ebintu ebisinga Rema Namakula byakola abagezako okulumya Eddy Kenzo abageza okulaga Eddy Kenzo embeera jalimu nainga tuva ku The Buzz UG tugenda kudamu tukomeo tukwe updates omanye chitufu chechigenda maso gwatana ba subscribinga onyigene ukadeka notification esonga zona oja kuba ozifuna wanu ku The Buzz UG gwaina opinion yo genda mu comment section osobola kubanga commentinga tumanye ntifena tutambulira ku pace yemu wanu ku The Buzz UG.